Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja ng'omunene. Tuula tufume enfumo mu program Nyomera olulimi lwo. Awo olwatuuka nga wabaawo Wakanyonyi ne Wanjovu. Wakanyonyi ne Wanjovu baali balimi nga baamukwano nnyo nga bagenda ne balima. Wanjovu bwakabala Wakanyonyi n'asiga nga byasiga bijja mu kamwa n'agenda ng'ateekamu. Wanjovu watadde wajja ekigere, Wakanyonyi wasimba gundi wasimba ekijanjalo. Kwegamba ne babeera n'ennimiro eyeeyagaza nga basanyufu ba mukwano. Omu bwaweeka munne ku mabega ku mugongo. Munnanga olwali olwo nga baba n'empaka nga bagamba naye ani asinze eddoboozi erigenda ewala kunze Wakanyonyi naawe Wanjovu. Nga Wanjovu nga ntinze ko Wakanyonyi nti tosobola nze gwalaba wano n'okuyimba mmanyi nga nalidde mu ndago eggono lye nnina pitirivu nnyo nga baba mu nkayana ezo. Kakati munnange Wakayima aba ayitaayita nga abasanga bali mu mpaka zikutte wansi ne waggulu. Ko Wakayima nti ate kiki konya nti ono wagundi ankayanya mbu sisobola kuba na ddoboozi kangufu kugenda wala mbwansinga. Wakanyonyi n'ayanja ensonga. Ko Wakayima nti musibe kye musibawo nze empaka tulamule empaka nga tebasibawo ente 10. Ente 10 baali bagagga ssebo. Baali bagagga bazibu nga basibawo ente 10. Tiente awangula yatwala ente. Munnanga olwali olwo nga bakola mpaka nga Wakayima abagamba nti mumanyi nti ye mugenda kuyima wano we muli buli omu agamba abeewaabwe. Buli omu kati nga bw'onooyima wano ekireka n'ogamba nti abeegindi mulongoosa waka buli kimu kitereere nzija n'abagenyi. Mutereeza waka buli kimu mukirongoose bulungi nzija n'abagenyi. Naye nga basinzira ano mu nnimiro yaabwe. Oli n'alagira abeeka bakole ebyo. Balaba ddoboozi lyani erituuka ewala. Nga empaka zaalina kubaawo nkeera waalo nga buli omu addeeka. Munnange Wakinyonyi nga bwatuuka ekiro ng'agenda ng'akubakuba ku banne. Bannange enkya nina ekigambo kyenja okwogera kati anaaba nninaanye wano ku muti bw'anaakiwulira akitegeeza anaaba amuddiridde ku muti omulala n'anaaba amuddiridde ku muti omulala akimutegeeze paka bwe kinaatuuka ku beewaka. Kuba waka bwe kinaabatuukako bajja balongoose. Kaakati ekigambo ekyo gundi teyakyogererawo Wakayima, yakibagamba ku olwo lwennyini. Owulira amagezi g'abantu yakibagamba ku olwo lwennyini kisobola okutuuka ku beeka. Munnange kaakati nga baasooka kuwa gundi ono Wanjovu. Wanjovu ng'agira nga mumanyi enjovu bwekaba. Ye mumanyi enjovu bwekaba nga yeegaganula. Kati ye n'alowooza mbu eddoboozi lituuse ku beewaabwe. Kati nga batuuka kuba Wakanyonyi. Wakanyonyi ng'agamba eyasooka ng'akiwulira. Eyakiwulira n'akigamba owookubiri n'akigamba owookusatu, owookusatu n'akigamba owookuna, owookuna n'akigamba owookutaano, ow'omukaaga ye yali ewaka. Ow'omukaaga nga balongoosa nga bakola bulungi nnyo nga balera olujja balongoosa buli kimu, emmanju nga balongoosaayo nga bafumba n'ekijjulo nga balindirira bagenyi abasazi b'empaka ba mukulu Wakayima. Munnange basookera wa mukulu Wanjovu. Bwe batuuke wa mukulu Wanjovu bagenda okutuuka awo ewa Wanjovu abali beeyokera kasooli waabwe nga bookya. Abaana baali mu lujja nga beepena. Abaana ba Wanjovu. Mukazi we yali aluka mukeeka. Ng'ali ku mukeeka gwe ateekako nansandaggo yeerukira. Nga tewaliwo na kiraga nti nno baalina obubaka bwonna bwe yatuusizzaako ewaka nga tewali na kiraga wadde. Munnange nga baavaayo nga Wanjovu ennyindo yenkata yenno ng'amanyi mbu abantu beewuwe baamujeemedde. So munnange tebalina na mawulire ge baawulidde wadde. Nga bagenda ewa Wakanyonyi.
Bannange bagenda okutuuka ewa Wakanyonyi nga waliwo abali ku mulyango abaaniriza abagenyi, nga waliwo abateekateeka obutebe eri, nga abalala bali mu nsuku eri babaaga gundi, abavali mu ffumbiro, bannange nga basanyufu awakanga nga walagira ddala nti waliwo abagenyi abagenda okujja. Munnange Wakayima nga agamba ate wano nvaawo, wano sivaawo. Era ng'akwata nte 10 ng'azijja ku Wanjovu, ng'azikwasa Wakanyonyi, ng'amugamba empaka goozi wangudde, kubanga munnange wonna oteeseteese bulungi waka wonna nga wamyamyansa. Munnange nange awo we nalabira, weebale nnyo, weebalire ddala. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja